Avenger Mugenzi Francis Xavier Kitaka, Bunnamwaya Kyaddondo. Bannaffe, twawulidde n'okusaalirwa kungi amawulire g'okufa kwa mukadde wammwe oluvannyuma lw'okulwalira ennaku 10 zokka obulwadde obwa korona. Kitalo ddala. Tusaasidde nnyo abenju bonna, abaana n'abazzukulu. Mu ngeri y'emu tukubagiza ekika ky'emmamba olw'okuviibwako omuntu abadde ayagala ennyo ekika kye. Omugezi mu bulamu bwe abadde akulembeza Katonda. Aweereza ensi ye Uganda okumala ekiseera kiwanvu ng'omukenkufu mu by'okutabula eddagala. Abadde omusuubuzi omututumufu, addukanyizza kampuni eziwerera ddala mu bwesigwa n'obwerufu era ng'awa buli muntu ekitiibwa. Abadde kyakulabirako ky'amaanyi mu ngeri nnyingi ez'okwekulaakulanya era bangi bamuyigiddeko. Eggwanga n'ensi bifiiriddwa nnyo. Tusaba Mukama abagumye mu biwinike n'omugenzi amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Nasaako omukono gwe Ronald Mwenda Mutebi II Kabaka.